Abanyumirwa ekisawe ky'okuyimba, abanyumirwe okuyimba, tuli mu kaseera kazibu era ndowooza nga kituwa ebyokuyiga. Abayimbi balinga babiri abalina okutuwa ebyokuyiga. Omuyimbi asooka bambi yafa, Michael Jackson. Omuyimbi owookubiri alina okutuwa ebyokuyiga, R. Kelly. Ettutumu eringi B era lya bulabe. Ettutumu eringi B era lya bulabe. Otuuka n'ofuna ettutumu, n'ofuna ssente, amaanyi nga mangi, poliisi ng'eri wansiwo, kkooti nga ziri wansiwo, nga n'omulamuzi agenda okukuwolereza atanyumirwa music wo. Ezimu ku nnyimba ezaatunda mwana wa taata oyo, I Believe I Can Fly. Buli omu ng'agamba R. Kelly, buli omu ng'agamba R. Kelly, n'akola buli kye yakola ku lwaliro. Embeera gyali musinungi. Jjukira nti kkooti mu ggwanga erya America wali e New York yamusingisa emisango 8 egyekuusa kukkakkana ku bwana obutanneetuuka n'obukwakkulako ebya Zulayina n'okaka abakyala bakulu akakyagera. Alina emisango gya kyattunka nagyo mu masaza okuli Chicago, Illinois ne Minnesota. Ate gino nagyo gyekuusa kukukusa bakyala ng'abajja mu masaza ag'enjawulo okubatwala mu masaza amalala ng'ayambibwako poliisi, ayambibwako ab'ebyokwerinda, maneja we kwoteka n'abayambi abalala gye yabakozesezangako kirindi wakati mu kwesanyusa ng'amaanyi alina mangi okusinziira ku ludda oluwaabi era ng'akimanyi nti amaanyi ge yafuna ne ssente ze yafuna na buli kimu zaali zimuwa ebbeetu okukola buli kyayagala. Naye olunaku olwali lwe tulinze ekibonerezo ekigenda okuba nga kimusalirwa emisango gyamusinga dda bagenda yoyo gw'olaba. Si byangu, naye tutunuulira okumusingisa okumusalira wakati w'emyaka 10 oba okumusiba bulamu bwonna bw'asigazza ku nsi, naye ng'oludda oluwaabi lutunuulira emyaka egitaka wansi wa 25. Oludda oluwaabi ng'ali mu kkomera, buli kiyayina kisaanyeewo. Era abakulu bagamba nti R. Kelly bagenda kumukuuma butiribiri era abadde akuumibwa butiribiri olw'ensonga ezitali zimu ssaawa yonna asobola okwetta. Ensi yamufundirira, awulira ng'obulamu tebukyali bubwe. Jjukira nti baatuuka n'okuzuukusa omusango gw'omwaka 1994 le yawasa akakyala kaali akawala kaali akali akayimbi kana akawala yakawasa ka myaka 15 ne bafojinga empapula nga balaga nti ka myaka 18 waayita emyaka 7 ne kafiira mu kabenje kennyini. Kwegamba olina w'otuuka n'ogamba nti Mukama lwaki byonna binneefuulidde? Yalina buli kye yeetaaga okuba nakyo obuwanguzi. Yatuuka nga bw'omulaba n'atulika n'akaaba amaziga ng'ensalaba tekyali ye. Bannayuganda tuyiga ki? We are happen tulina abasajja nga ba Robert Kyagulanyi Ssentamu abaafuna ettutumu ery'amaanyi naye nga tubayigirako obuwanguzi bwe balina ku lwaliro. Kyokka era ne mu Uganda tulina abayimbi abasajja ab'amaanyi abaafuna ettutumu ery'amaanyi naye nga ku lwaliro ensi ebafundiridde. Tugamba nti lwaki kati? Ng'omuyimbi atandika naawe ettutumu, biki byofuna mu mbeera? Programu eyo tujja gikola nnamba ya R. Kelly ku lwokutaano mu programu ey'omunaala ssaawa 3 paka ssaawa 4. Sijja kusumuula, sijja kusuna nga nkyasumuula. Tukomyewo wano mu ggwanga erya Uganda. Eyo tuveeyo ewa R. Kelly dakiika ziri 14 ezimaze okuba nga ziyita ku ssaawa 3 ez'amakya g'olunaku olwaleero. Mbadde sinza butamwogerako olw'ensonga ezimu ate nga kitukwatako naddala abavubuka ettutumu oluusi B. Olaba wano muwaganyira mulina ttumu nga muli baavu naye omusajja yalina buli kimu. Oli aba n'ettumu nga mwavu naye ng'amaanyi g'alina ayinza okulowoozesa nti ensi ye. Omusajja yalina buli kimu, bambi nekimuvuga nekimukozesa ebirala. Wano mu ggwanga erya Uganda onako olwaliro tugenda kutunuulira ensonga ya obukulembeze matendekero ag'owaggulu. Nzikiriza nti oluvannyuma lwa Democratic Party bannadipi mujja kukkiriziganya nange. Oluvannyuma lwa Democratic Party okuserebamuko.